Weewaawo bwezanyo bwezaddala agumizibwe n'ebidondanda namugere kacuba mirembe manga gonna gamusinze nga mu bwangiro bwago nga bwekyateekebwateekebwa kaakati jjajja kkubo abuuza nti asaakaza eddoboozi senga oba olidde enswa abo lyannaka be balemeezi era be balangira bajjajja kkubo bakubaani be bakawumpuli kaakati enswa ezo abasinga emisambo ogwo guzibagobako ne guzibagaana kati bw'aba azirya n'asaakala eddoboozi kitegeeza yazimugaana ono n'aziremerako ekitundu ekyo abasinga akibajjako abamuyita oba abamusamira tebatera kulya nswa kuba nange sizirya mu biseera ebimu bw'ozirya obulago bukusiiwa n'obeera ng'okolokotawo bw'oti bw'otyo nga bukusiiwa asaakaza obulago ate era azibagaana ye abagamulya baana be balongobe ate lwesu zitujjirako ddala obutanaaba maaso obwo kyokka ng'ate mu buliwo jjajja kkubo singa tekiba nti ekyo ate okusaakaza eddoboozi kiba kitundu kya jjembe naye olw'okuba nti oba okozi kyaba yakugaana engeri gy'ali nnyini buyinza akkira mu nnyingo zonna akkira mu kyejjembe eddoboozi ne lisaakaala weewaawo.